Amina. Mbaniriza mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Eri gwe atulaba nammwe abatuwuliriza. I welcome you to Holy Family Ministries studio. Olwaleero alimu Wamala Joseph, omusumba wa Katonda atenkanika, era nga nze amanyikiddwa nga Ssaalongo, era ndi Ssaalongo. Akawungeezi k'olwaleero nzize twebuulire ku bisuubizo bya Katonda, era ki Katonda kyaba akusuubiza, tukifuna tutya, tukivaako tutya. Mirundi mingi Katonda asuubiza abantu bangi, nammwe abali eyo nammwe abampuliriza, ffenna Katonda atusuubiza ddala. Naye bw'atusuubiza tuva ku ddoboozi lya Katonda ne tuwuliriza ebirala. However, Katonda ono asuubiza akomawo n'akujjukiza ekisuubizo kye, so that you don't fall a victim of sin. Amina. Kati nno akawungeezi k'olwaleero njagala tulabe ku byawandiikibwa nga Katonda asuubiza abantu. Today evening or tonight, I want us to see the promises that God has been promising to people and how these people have reacted towards the promise. Katonda bw'akusuubiza abako kyakutegekera, akuteekateeka, ateekawo embeera so that you walk within the limits or within the guidelines of his promise. Amina. Njagala okubabuulira ekirala ekirungi kye tulina mu studio nti siriimu bwomu, ndimu ne munnange Nakanjako Doreen, ng'ono muweereza wa mu counseling room. Ajja kuba asoma ku kitabo eky'Oluganda nga nze mbasomera mu kitabo eky'Olungereza. Amina. Doreen, njagala tutandike nga tusoma mu kyawandiikibwa ekya Genesis. Tuli mu Genesis chapter 12 verse 12. 12 verse 2. Amina. Abali ku Luzungu, for those of us in diaspora, abali mu Uganda amuliza Luzungu, tuli mu Genesis, we are in the book of Genesis chapter 12 verse 2. In Genesis chapter 12 verse 2 says, God, remember it's God speaking. He says, Abraham, I'll make you into a great nation and I'll bless you. I'll make your name great and your name will be a blessing. This is God promising Abraham. Amen. But even before promising him, he had to transform from Abram to Abraham, meaning from the name that was not of God to a name that is of God. Amen. Before God gives you a promise, he has to transform you. Before God gives you a ministry, he has to change you from a teacher to a preacher, from a businessman to a pastor, not a pastor of today who are self-made. To be a man of God, to be a person of God, God has to transform you. God has to change your character, to change your ways. Amen. Abraham would have still been wherever he would be in his previous name, in his previous countryside where he used to live with his parents. But God promises him, when you do this, I'll make you this. When you do that, I'll make you that. When you do that, I'll make you this. Even at the age of 60, he continues. Before I go far, Dora soko some mu Luganda so that we move on the same pace. Okay.
Entandikwa essula 12 olunyiriro olwokubiri. Ndikuwa abazzukulu bangi abaliba eggwanga eddene era ndikuwa omukisa era ndikuza erinnya lyo obeere wa mukisa. Then olwokusatu ndikuwa omukisa ndiwa omukisa abo abakusabira omukisa era ndikolimira oyo alikolimira era mugwe amawanga gonna bwe galiweerwa omukisa. You understand? Nti Katonda bw'aba akukyusa okufuula ekyo kyakusuubiza alina kyakukyusaamu. Katonda gwe njogerako ye Yesu Kristo eri mu abatuwuliriza. You cannot call him Yesu n'okomawo. Kubanga naye yennyini okufuuka omukisa olina muyitanga bwe baamuwa omukisa ogwo. Angel Jibril yajjewa Mary namugamba, "Blessed are you, for you carry blessed you are among women, and blessed is the fruit of your womb, that you shall bear a child called Emmanuel." Emmanuel means God is with you. When you read in the King James Version, it says that you shall born a child called Christ, the Christ. All those were promises to Mary by God sending an angel, a full general amongst the angels. In the realm, angels have different works. But Archangel Gabriel comes with only good news upon God's people. Amen. But he also brings the promises from the mighty God. And when he promises, he makes sure you keep the promise. He makes sure he waters the promise. Abana ku church wano basimbi omuddo. Ne because buli omu ayagala compound ennungi. Every day, morning and evening, they are watering. They are watering. However much it is shining, they are watering the grass because they want good results. Ne Katonda bw'akupromisinga akomawo na wateringa kubanga ayagala results ate ayagala kirabike. Bwe yapromisinga Abraham nti I'll make you a great nation. Abraham ku 60 ne yatandika okubanga tabitegeera, omukazi akuze naye akuze tebazaala. Mpaka abasengula abajje mu nsi yewaabwe bagenze Misiri bavuddeyo n'amugolokosa mugamba tunula nga bw'olaba emmunyenye ku ggulu. Ensi amawanga agakuvamu gajja kuba mangi ng'eggulu ng'emmunyenye ezo. Nga bw'olaba omusenyu ku lubalama lw'ennyanja ali mu kwotalingira kigambo kiri so that Abraham does not lose hope. Ne Mark nti n'abantu abakwetoolodde bajja kujja ku ekyo ky'olina okubeera. Ekyasookera ddala mukazi we yennyini amugamba no, you cannot. Emyaka gigenze kati at least sleep with Hagai, the slave girl, a maid, okuzaala Ishmael. Abraham yaterebuka neera Katonda n'akomawo n'amusindikira bamalayika when he was almost 100 and Sarah was 60, that in the same period, same year, your wife will be pregnant and shall bear a child. Name the child Isaac. Nga Sarah takyabitegeera naye nga Katonda akyagoberera ki? Endagaano promise. Amen. Ne bameka ku ffe twabatizibwa nga tetumanyi nga tuli bato. Ne Katonda n'akuuma ekisuubizo eky'obubatize mu batisimu twafuuka baana be. Ne twambala ekitangaala. Ne tukula ne tweyatulira. Ne tumala okweyatulira ne tuddayo ne tusamira ne tuddayo ne tugwa. Amina. So muganda nge gwali eyo yagwa, don't think it is the end of it all. No, we are still moving. Stand up and move. Stand up and repent. Stand up and confess. And then the journey continues. Buli oweenenyanga bwe ekisuubizo okiddamu okiyingira bupya. I always look at life like a tube. Ntunulira obulamu nga pipe. Nti bw'ogifulumamu wabweru
bijja kulya bw'okomawo mu tube yo wakati wali Yesu Kristo awo nga kiri clear. I was sharing a word home with my family. Nembaga nti when Jesus Christ is with you, the situation tends to show you that he's not clear. Yesu Kristo bwe yali mu lyato lyatabanguka, ennyanja n'etabanguka, ne batuuka n'omugamba, Master, you don't care that we are dying. Kumbe he is with them, but the situation wants to show you that you are not with him. Ate we yali tali nabo nga naye ategedde nti situation ejja kuba mbi, yava mabega. You remember those stories? He tells them, no, we are crossing over back to the Galilee, but you go, I'll find you. He came walking on water. That was a normal situation to them, but to Jesus Christ, it wasn't normal. He knew if he goes with them in the boat, something terrible might happen, but he had to stay behind to control. Amen. Nzijukira nga tukyali abato nga batugamba ogenda okulonda. Ente si gwazikulembera, ze zikulembera, gwe nodda emabega. Ne gwasembye emabega omanyi ky'okola, gw'osikeyalinga ekigenda okujja. Empologoma bwe bayakwata nte erya kava, okay? N'ebwama. Ekwata esembayo. Ne Sitaani bw'akola. Sitaani kizibu nnyo okujja mu gurupu n'akubali wakati. Asooka bano abakuliraanye eno mabbali n'abayisaamu ebigambo-gambo so that you can lose track. Oterebuke. Naye Katonda akuteekawo. Era tulaba Yesu Kristo yajja nga atambulira ku nnyanja. Ennyanja kolo yatabanguka. Yagiyina mu control. Era ne bw'aba agirimu still ebeera okay. Naye embeera ye yagala okulaga is not well. Gwe naali eyo muganda wange. Olyawo bw'ogenda mu ddwaliro bagamba nabaana ensekeza eggala. Olubuto lulimu fibroids. Maadi muziyitani fibroids. Fibroids. Biri muli simanyi oyina empewo mu lubuto, oyina estrogen gas, simanyi oyina biki. They have a lot of words. Naye ng'emizimu n'emmando ezitudde mu lubuto lwo bo tebasobola ziraba, naye Yesu Kristo atuna butunziraga ono olubaale baamukuliisa buliisa kijjulo. Ekijjulo ekyo n'akiyiwamu omusaayi gwa Yesu Kristo nekikola ki? Nekivaawo. Kaakati endagaano ya Katonda naawe egamba etya? He says, I'll give you life. I'll give you good things. I'll bless you. I'll curse those who will curse you. You are a living Ibrahim. Amen. Mwe ba Abrahamu abalamu. Bino Katonda abigamba mwe. Whoever will say, Dollar be blessed, God will bless that person too. Whoever will say, Salongo mkisa gubere nawe, God will bless you too. When you curse me, God will curse you. Amen. And no one can remove a curse of God except when you repent. Amina. Njagala tutunuleko mu kitabo kya Joshua. Tulabe Katonda na promising gwenjogerako. Wano yali promising Abraham. Ne Abraham promises ze temwali kumusuubiza no. He says, those who will bless you, I'll bless them. Those who curse you, I'll curse them. That means if you attack Abraham, God will attack you. You attack me, God will attack you. Kastonda numba gana Katonda agenda kulumba. I'm be serious. Ana numba gana Katonda agenda mulumba. Ana nkolimira Katonda agenda kukolimira. Bwe nakuwa omukisa Katonda ajja kuwa omukisa nanga mpa omukisa. Brethren, don't you know that our tongue is the tree of life? Temukimanyi nti olulimi lwaffe gwe muti gw'obulamu? Ekitegeeza nga bwe nnina obulamu ku lulimi nsobola okujjayo n'okufa. Amen. Soma Joshua 1:7. Joshua. Yeah. Tandikira ku 1:5 up to 7. Tufuna amakulu ago bulungi. Tugenda okusoma mu kitabo kya Yoswa omutwe ogusooka okuva ku lunyiriro okutaano paka ku lw'omusanvu. Yoswa teweerabira muntu n'omu ayinza
Obadechi. That's Joshua. Nyanguya. Joshua, tewali ba muntu n'omu aliyinza okuwangula ennaku zonna ez'obulamu bwo. N'abeeranga naawe nga bwe nabeeranga ne Musa. Siri kwabuliranga era siri kulekuliranga. Ddamu amaanyi ogume omwoyo, kubanga ggwe oli kulembera abantu bano nga bagenda okufuna ensi eno gye nasuubiza bajjajjaabwe okugibawa. Kale ddamu amaanyi ogume omwoyo era wekkaanye otuukirizenga amateeka gonna Musa omuweereza wange ge yakuwa, togavangako n'akatono, olwo n'oweebwanga omukisa buli gy'onoogendanga. Amina. Nti Katonda bw'aba akuwa omukisa tekimutwalira budde. Amen. No man shall be able to stand before you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will not fail to forsake you. Be strong. In fact, be confident. Amina. Be strong. Be confident. And go. Njagala kugezaako kulaga different books here we see. Eva the NIV, but I need to read in another version. Oh yeah. Yes. No one will be able to stand against you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will never leave you. I'll never leave you, nor forsake you. Be strong, courageous, because you will lead these people to the heritage, the land that I swore to their ancestor, and I gave it to them. Nti Katonda yalaba Joshua ayagala kuluzinga ki moral, ayagala kugwamu ssuubi. Namugamba nedda. Togwamu ssuubi, totya, guma ki? Guma omwoyo. By the time you lose hope in the heart, you lose God by the way. Naye nga guma omwoyo, ndi naawe. Nga bwe nalayira era n'ensuubiza bajjajjaabe nti ettaka eyo ensi eyo muligirya ngenda gikwasa. Ampuliriza, andaba. Nkugamba kyekimu guma omwoyo. Oyinza okuba embeera etabuse, embeera ekubye, COVID afuuse COVID, buli kimu kyakwereega, emmere yakulwana, ebyokulya tewali, buli kamu kakuyiiya. Amidst this tough situation, the Lord God is saying, guma omwoyo, have courage. As he promised you that I will give you good health, I will cater for you. Your family shall not lack. Your children will study. You will have good health. You will be my people, and I'm your God. Every nation shall call you God's people. Please, people of God, mujjewa akajanja temutya. Mugume. Ekintu tukirina mu ttaano, COVID agenda kuggwa, tukomewo tusinze, mujja kuba balamu, abaana bamwe bagenda kusoma, abaana bamwe bajja kukola, mugenda kufuna buli kye mwetaaga mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. The same God that fought Joshua's battle is the very God that is still alive. Akasambwa kana aka COVID-19 bwe kali koogera kagamba ko kangule. That's why bakaita corona. Corona kigambo kya Italy. Kitegeeza ngule, corona. Engule. Corone. Part of corona. Ngule. Naye engule eyo teina makulu ya bwakabaka bwa Satan, nzikiza, darkness.
God is saying, Gumomoyo, I'm with you. Amen. So let us have courage to gume, to ruane, whatever is coming, we are with God. And He is with us. Buli ekijja tuline Katonda era naye ali nani naffe. Kati kyeki batiisa bane naloose ekirooto ng'ekintu kinsika naloose enkozi kino ebyo byonna Sitaani agenda bibalaga naye take courage, we are on the winning side. I remember when we were still young, we used to go to church to St. Matia Mulumba, and Father used to say, when the door break is ahead of you, who else can stand against you? He was a white man. Ngageza avuga nti omumenyi w'enzigi bw'aba yayimiridde mu maaso go nga yakukulembedde ani omulala n'akwekiika lugikyo lunaggalwa. Bamutuleetera atuwe briefing ku primary living examination. Natugamba, candidates, you should not fear. The door breaker is ahead of you and everything is safe. So what you need is a pen and be prepared with your instruments. You will pass exams. Naye kumbe, it would not mean only exams. The door breaker is always with us. I always tell people, emyaka gye nnina empiso ze bankuba zirabika bankuba nga bakadde bange tebafuddeyo ku kyaliwo naye nze situwangako mpiso nga ntegeera. Sirwala musujja, brother gwe mpulyaga ye yalwalangako naye nze sirwala. So, door breaker waba mu maaso go bannaye mwenyweze. Ye brother yalina ataakaze nga zirina omunoono. Amen. Yalina bayigga nga tamanyi nti bamuyigga. Amen. But when Jesus is still with you, everything is safe. Ne bakuyigga, you are safe. Ne bikuluma, you are safe. It's okay. It's what? It's well. Enjala ne webe kuluma, just say it's well with me. Ne bwoba toyina sente, it's well with you. Waliwo gwenkedde okubira ku maca ne mugaani na sente zo. Nangamba etteeka y'omusanvu ligamba tolimbanga, olekanga okuwayiza n'okulimba. People tebakyalina na hope. Hope ebaweddemu. Omuntu mukubidde. Ne mugaani na sente zo. Because I always say, when you serve God, ebintu byotalina kweraliikirira ze sente. Amen. When you serve God and is a living God, why should you go begging money? Zikunoonya buki? Mukubidde ne mugamba mwana wa nnyabo, nyina sente zo era nziyina wano bazimpa. Nangamba etteeka ery'omusanvu era olekanga okuwayiza n'okulimba. Nemugamba kakati ebyo byonna ogenzeewa. Gamba it's well with me. Your Lord God has provided. He's a God of providence. Amen. Kale gwe atulaba ali ku ssimu ali mu kisenge awo wotudde obadde okolera emirimu gy'atudde ku shade wonna we muli. I want to say to you, it is well with you. God's promise to you still stands. He said He will provide for you. He said He will give you good health. He said He's going to bless you. As long as you bless me, He will bless you. As long as you don't cast any Ibrahim ahead of you, you will also not be cast. Amen. So, I say to people, it is well. I say to my children, it is well. I say to sons of David, it is well. I say to you, sons of Most High, it is well. Brethren of Holy Family Ministries, wherever you are. Abali eweru, abali mu Uganda. Abali mu mawanga na mawanga, I know we are covering the nations. As God has promised our Father that He's going to make us a great nation. Holy Family is going to be a great nation. I want to say to you, all the problems, trouble you are passing through, afflictions, they are not forever. It is well.
Jesus Christ still the same today and tomorrow and life to end. He is well and he's with us. Kale no batulaba abatuwuliriza tuli wamu mbagamba nti mukakkane temutya mugume emyoyo. Temutya mugume emyoyo. Wabaawo ekikuluma, the solution is simple. Kikwate, kisibe emikono n'amagulu, kiteeke ku musalaba gwa Yesu Kristo. Omusalaba oyinza okuba togenda physically naye yatula nti siba. Oyinza okuba tosobola kubyawula ti lino jjiini lino jjembe guli musambwa kino kiri. Nekwata ekireese obulumi n'oyo akoze obulumi. Musibe emikono n'amagulu muteeke ku musalaba gwa Yesu Kristo. Amina. Waggulu wa byonna mwewala okukozesa akamwa kammwe nga temwogera bigambo bizzaamu ssuubi, bigambo bireeta bulamu. Akamwa ko we muli sitowa y'obulamu, olulimi lwo gwe muti gw'obulamu. Bw'owa obulamu nawe ofuna bulamu. Bw'owa omukisa ofuna mukisa. Bw'owa ekikolimo ofuna kikolimo. God has said it. He will curse those who will curse you. He will bless those who will bless you. The English version, when you have an affliction, pain, please, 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 make sure you tie. This is the way you can do it. For example, you have pain in the hand, pain on the neck, pain in the head, headache, stomachache, chest pain. Yes, I think you are looking at me. Touch the chest, for example, is paining. Say, you who has caused pain in my chest, I tie and bind you, hand and foot, to the cross of the Lord Jesus Christ. And where you've been seated in my chest, I now cleanse and wash with the precious blood of Jesus Christ. And automatically pain is going to go immediately. Amen. If it's the hand, same thing. It's the head, same thing. Tie hand and foot. That thing that has caused affliction, pain, tie it hand and foot to the cross of the Lord Jesus Christ. Thereafter, wash or cleanse the part that has been in problem with pain. Cleanse it with the blood of Jesus Christ by speaking. By speaking. Amen. Let us see Deuteronomy as we summarize. Amen. Deuteronomy 28:9. 28:9. 28:9. The Lord will establish you as his holy people, as he has promised you on oath, if you keep his commandment. The commandments of Lord God. Walk in obedience to him. I think let me go up to 10. And then all the people of the earth will see that you are called by his name. And you are called God's people. And they will fear you. Akakode mukategete. Dorothy, tusomewa. Mu Bayibuli y'Oluganda Deuteronomy bakiyita amateeka ag'okubiri. Omutwe ogwa 28 essula ey'omwenda mpaka ku y'ekumi. Bwe munaawuliranga Mukama Katonda bwe munaawuliranga Mukama Katonda wammwe ne mukola by'abalagira, anaabakuumanga muli ggwanga lye nga bwe yabalayirira. Olwo amawanga gonna ag'oku nsi ganaabayitanga mmwe nga galaba Mukama Katonda wammwe abayita babe. Ngende kuyibabe? Tukoma. Amawanga okubayita nti muli ba Katonda, okubamanya nti mwe muli ba bode, ennaku zino mugamba nti nga mwakolamu. Amawanga okutuuka nti eryo eggwanga lyakolamu, bino wammanga birina okubaawo.
promising ffe Abebrania, Abekaboa. We have the promise. He says, whatever that we can handle, we shall trample on their head. We shall eat the world. We shall, but everything God promised to Kaboa. I mean, if you are truly born again. Bw'obanga oli mulokole owaddala nga toli muvuunya amaadi ate lodiyite koona nga oli straight nga toli miro byakwekubira. I had someone say ebitukuvu byano tabyagala naye ate omusalaba agwagala. Kagamba ng'owalokoka nga ne bwakutunulya tekuli mmandwa n'emwerabika. Amina. Amawanga gagenda kubatya. Amawanga gagenda kubatya kubanga mutambulidde mu makubo ga Katonda. Amina. Lwaki gagenda kubatya? Kubanga Katonda yagamba n'ogamba nti I've already given you power. Kali eyo mu Matthew 18:18. Matthew 18:18. Do whatever you bind on earth shall be, or it will be tied in heaven. Eyesala Yesu Kristo yali agiwa Peter. Naye wanatuganye nti naye omunatambulira mu mateeka gange. Ekiragiro kyenkola nammwe kiri nti kuuma amateeka ga Katonda. Yesu Kristo yagasamalize nga gagamba gate. Katonda osinza Katonda omu era omwagaliranga ddala. Oyagale muganda nga bw'okola ki? Gali 10 naye musamali gali ameka? Naga nti omunaakuuma amateeka gange era ne mutambulira mu makubo amatuufu nga mutya Katonda, amawanga gagenda kubatya. Mugenda kubeera bagagga ku nsi. Lwaki? Nti kubanga kyosiba ku nsi ne mugulu kiba kisibiddwa. Bw'obanga kankwagala, assuming oli mulirwana wange, oli neighbor wange, gwandaba, nkwagaliza birungi, ekikuluma kinnuma, era ekikwatako kinkwatako, kiki ekigenda okuŋŋaana okulya ensi. Kubanga mu nsi eyo gye ntaddemu okwagala, nammwe gye mukola ki? Gye muli. Amen. When you have love, you have total promise of God. God is love. Bino byonna Katonda byasuubiza mu Ibrahim, byagambye Joshua, byagambye mu Deuteronomy, kimukuuma amateeka. Kasamala akangu kandibadde kangu nnyo kwata promise ya Katonda. Katonda akusuubiza. Dress with love. Dress with love, others are going to follow. I mean, I was sharing a word with my wife 2 days ago. Nemugamanti, if you are given a chance, 3 people standing outside the house, and their names are love, wealth, and health. 3. And you are told welcome 1. If you are given a chance, you only welcome 1. And she was like, okay, if I'm given a chance to welcome 1, I will welcome love in our house. Explain what happens. But when you have love, there is good health. When you have good health, there is wealth. Omulwadde takola. The Luganda version is so nice. Nti abantu bakuwadde abantu basatu bali wabweru w'enjuuyo. Omu ye bugagga, omulala yekwagala, omulala bulamu. Kubana abasatu bwe baga nti yingizaako omu, ani gw'oyingiza? Naga nti kwagala kwennyingiza. Bw'oyingiza okwagala obulamu bubeerawo.
bw'obeera n'obulamu sente zijja kubanga zikolebwa ki balamu naye kwagala ye Katonda ye Yesu Kristo. Yesu Kristo bw'oba olingiza Yesu Kristo buli kimu oba okireese. Amin. So mu baganda bange musembeze okwagala tufune promises za Katonda. Katonda yabasuubiza obulamu, yabasuubiza obugaga, yabasuubiza obutabulwa. He says that your families will not lack, your children will not lack, you live in abundance. Si wagamba bwekongerayo eno wansinze byendaba obeeyo dola gwolaba ki. And all the people of the earth shall see that you are called by the name of the Lord, and they will fear you. The Lord will grant you abundant prosperity in the fruits of your wombs, the young of your livestock, the young of your livestock and crops of your ground in the land where I swore to your ancestors to give. Abundant. Bweyongerako wansi tuli mu Deuteronomy 10 wokka wansi. Katonda asuubiza abundance, long life, long life. Those are the promises. He does not promise short life. Mbusimanyi yafudde wa myaka 10. Olumbe lwamulumye Katonda bwatyo bwe yageze. Katonda agera olumbe. Aya, munaye Katonda ye yamugeredde bwatyo. Someone dies in an accident. Katonda bwe yageze. A perfect God to kill his being through an accident. Katonda w'omukwano ow'ekisa akuttire mu accident, and you proudly see bwatyo Katonda bwe yageze. A God of a promise agendere mu musaayi ogwo ogulimu emiranga we gutyo okaaba. Amen. A few days back I was reading a book on the Bible. Then I came to see God is the truth, Jesus Christ the truth, life and everything. Mbandyao ngandaba balayira mu kooti. Bakute Bible. I don't want to use the Bible. That I hear solemnly swear to tell the truth, but the truth, not only anything, it's already been they say it, only the truth. I mean, then amidst the court session, the judge says, you have a right to opinion. Someone who said he's going to say the truth, but he has also a right to opinion. Nobody has a right to opinion. You only have a right to the truth, because the truth is Jesus Christ. Ate ne mukoti eyo balimbirayo nga yalayidde okuwa amazima era ayogera ebituufu nga talimbye. Nkulayirira avaayo alimbye. You people tukole ebituufu tufune promises za Katonda. Amen. N'olwekyo njagala okubalekera entanda. Have love so that you can have total promises of God. And patience is the only way to achieve God's promise. When you feel you are outside the promise, repent, confess. Jesus Christ is still the same today and tomorrow. Yes, Kristo agulumizibwe. Erimu abadde batulaba abawadde comments abadde balina obulumi nga ngenda bw'otunula mu bibatu bino ngaba mukisa na bulamu. Njogera na buli mbeera ebadde teri ya bwa Katonda nti kati kyekiseera mwenamba wambye era nembasiba emikono n'amagulu nembasibira ku musalaba gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Olwo nno mwana ba Katonda mbasumuludde. Be free in Jesus Christ's mighty name. Amen.